Pastor. Wanji. Ndinebizibu. I have problems. Pastor. Na funo lubuto nchari kuruja, nchari musomero. I got pregnant when I was still at home. I gave back to that daughter. Nenzaro mwalo, no mwana wanga asoka. She's my firstborn. Buena malo muzala. Ne omwami na tantwala ne yongera kusoma, nze nensagala kuruja. I stayed home after giving birth. Nenfuna omwami omulala. Nenvayo, nenfumbirwe enteresa weno jendi. Then she got married to another man. Omuchalo no yali abona abona. Mchikate, zenamuleka, kwekusala o, nentesa no omwami wange nemuleka. This girl was suffering in her clan, then I decided with my husband to bring her at my own place. Mwagalanyo, nze muzala, ono mwana wabba wange. I love her so much, I'm the one who gives birth to her, but this boy is a son to my husband. Yebye pastor. Mwana wabba watia. Ono mwala wange, wamusaje kwa nasoko kumuzalamu, wena musendeze wange, kati wena fumbro mubana na kazala iwa sati. Bona bawala bamuddako. Bwenda muleta na afumbirwa baba wange ono mwana wa baba wange ate mu school. Bao. Your husband. Go afumbirwa oluvanyuma. That she got married to. No muzalama abana basa. And you had three children with. Ono mwana jo wamuzala. Where you? Ah, wamuzala family ndala. You came with her this man. No munona yonga bamubonya abonya. No musendeza. Kati ona ezala ono. Sibisala pastor mubuzi. Ono mwana wangu. Pastor yo mwana wangu. Wa muzala mwana. Na muzala mubawono. Ono. Yenyo kakuzali la dala. Yanzali la dala pastor. Nchari mwaka tekera. Smart. Olifo chera biti. Sisobola andiru kutoru wabawe nera. Kate saa wazino. Bano bali wakawo ewange era bwenyingira mu kisengo nabuba nnyo bwokola ki bwenyingira mu kisenze ne bba wange gwe yansanga naye oyo abuba nnyo. Whenever she enters the room she gets envious. Lwaki tomugoba pastor bamwagala nnyo basula nange sibitegeere wanji era na runo ruruwezi kyafuna ka wanji. Nze na nyine maka. Eh. Chungi to musaje era mbadde muleta. Na tudukira ko mupaka. Naye mbadde muleta. Ka bitegede bwe mugambe tugenda wa pastor igana gamba, oya swaza abantu kangomewo atubuzeko. She was bringing the husband but he stopped on the way and said I'm not going there. Chaliwo chako matabacha yagalana obana katibagalana. Omwami wa bule waka. Nemu wala wanga avula nyabo obadde wombuza biti obukadde bwana kuzino biti biti yebe byende mu omanya nti omusajja. How can you know that azadde muwala wo mwana has had a child no damu no teka wo and then you also put akaba nakagange ndage wa ataina mange wanti ndage wa ataina mange ngono yansanga wo tembambe manya ngo mwana mukuru bwa tugenda kubatiza nsanga menaga bawa ngeke gali kutalwa ya batisimu omwana. Child. Chitawo cha mwagala obaneta. Just still ask her. Feelings for a father. Mwagala. Kubata ata wangoyo. Yangamba. Okumwana ono gwe nazala yangamba. Sijja kulya mmere ya bwerere. Kati nango mwagala olw'ensonga ndira kuye. Wava kuki okwagala kitawo. Pastor. Tata oyo gwayitanga tata wange. Nze bingi. Byeyanda kuba gye nali nali mbonabona nnyo. Kati okyayagala omuzaalireyo omwana omulala. Njagala ate lwaki anzaalamu omunande kaawo. Buli muntu yenna. Everyone. Kola bw'oti. Do like this. Mu famire yewaffe tekibangayo. It should never come to my family. Mu famire yewaffe tekibangayo. It should never come to my family. Wakkiriza okusharinga omusajja n'omwana wo. Tetindese pastor nsalire mubanzire waffe muleke mudia nzireyo. Mama wale ukanene chitao. Pastor. Eh? Mama angono mwagaliza nnyo kubera nebyo byafuna bifunira kunze. Kati ono ave aveye we wachitao agende gosigale wachichi. A
avereo kuba na musanga o kubanze nango musaja yanzala mangamba emere ye ndia ya bwerere fena tubereo mwena mo osaza mwena mubereo tubereo atenze nagenda nya nanzala okinzo kubera ne mwalao ne da pastor kangende ndonye transport inzire waf tokaba mutesachi. What do you think? Omana vireji tawe jangu. Sumba tusadde nnyo ngabachala. Naye kubanga omwana ono aswaziza nnyo nnyina. Omwana ne yesimba wafumbe ne nnyina. Olabanga musumba kikaabya amaziga. Kubanga nali ku TV ali mukukaaba. Omwana ono okwesimba mu mama we. Bafumbe bonna. Mu butuufu musumba teta. Wabeerewe eti. Neta tumukuba. Wanji? Wata na wabelewe chukoli wacho nanga umusumba. Nemu kazi munange chori konchi tegera. Uyomwana. Awe wafe gaba mawano. Gaba mawano? Mana ya musumba tusola kufumba numana gozala. Techisoboka. Techisoboka. Hey. Musumba. Omukazi wa ya ina no umutima. Kumanganze ne wano situka. Ne wano totuka. Sisobona. Kubango yomwana wa chibi kwa zate. Aha. Wanji. Tata musumba. Mwana kwa watu we mude. Fetuna nyaba zate. No we mula nyoko. Unujuka zali ya dala mwana kwe. Fema zate batu fako. Ne fetu kukuna abona kwa zate. Mwana kwa we mude.